Chagula nyomola byekimala kakati kolabe ku kibanda yo kati bali magere amaje ne police bona betolode bakuma honorable Chagula nyaleme kufuluma ngate ye bad Bobiwine already ali mu site nabagambye temujja kusobola mwizo siba favor political opponents naiba na Uganda bona bacha kitambuza tena ange temusobola yagade just bakakasa nti nze original kibanda is me bad man straight out adanga la kamocha real Simba Bano Chagulanyi bamukutte Bano Chagulanyi bamukutte era bali magere baloza bansibye ne Bobiwine abadde alina okuyingira mu Robato Kutaye Nkwaniriza na tegwe mukwano gwaffe atugobera eranga nkujukiza nti subscribe ati werebero kunyiga kade osobola okufuna notifications updates. President wa NUP Robert Chagulanyi Sentamu agenze maso nokubanga yekarakasa onaku olwalero. Robert Chagulanyi Sentamu agambye nti agenze maso nokubanga yekarakasa ngalaga obutali bumativu olw'enguudo eziri wano mu ggwanga erya Uganda ezijuddemu ebinya potholes nga ziri mu bitundu eby'enjawulo. Kakati Robert Chagulanyi Sentamu avuddeyo ne yekarakasa olunaku olwalero era kigambibwa nti yatolosa awaka nga taliiwo era poliisi ekuuma Chagulanyi naye nga ye taliiwo. Kakati omukulu ono avuddeyo n'agenda maso nokubanga ate asimba ebitooke mu binya ebyenjawulo Katwe. Omukulu ono avuddeyo na postinga ku mukutu gwe ogwa X n'agamba nti earlier today as we protested in Katwe while the criminal regime thought they had me under house arrest, my word of encouragement, never give up, our victory will eventually come. Chagulanyi Sentamu bwatyo obwawandise n'agamba nti obuwanguzi bajja bufuna. Robert Chagulanyi Sentamu ononga wa leader of opposition wa National Unity Platform, president wa National Unity Platform nga 17 bagenda maso n'okubanga balangirira okwekalakasa awamu ne Dr. Kizza Besigye awamu n'omukulu Elias Lukwago FDC. Bano bagenda maso n'okubanga baplaninga ne bagamba nti nga 18 lunaku lwa kwekalakasa kusimba bitooke budi kinya ekiri mu ggwanga lino eriayo mu kibuga Kampala. Kakati olunaku olwaleero ye asobodde okubanga avaayo awaka oluvannyuma lwa deployment eyakoleddwa olunaku olw'eggulo mu makaage awamu n'abalala nga poliisi n'amagye we bali tebabakkiriza kufuluma mayumba. Wabula ye alabiseko olunaku olwaleero ng'agenda maaso n'okubanga yeekalakaasa mu kibuga Kampala Katwe. Mu mawulire amala ge tuyina ge mawulire aga NAM Summit nga bwe twogerera olunaku olwaleero Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ye yagenze maaso n'okubanga bamuwa obwa chairperson owa NAM okuva mu mwaka guno gw'2024 n'2027. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yayongedde okubanga atabukira abazungu nga abayita bali b'enkwe nga bayita abantu ababi abagenda maaso n'okubanga batyobola eddembe ly'obuntu gamba nti abantu bano ebikolwa bye bakolanga edda era ne kati bye bakyakola beefuula abaagala okuyamba abafirika oba amawanga gano agakyekulaakulanya naye nga kigambibwa nti tebo baba bazibu nnyo bantu babi nnyo era yayongedde okubanga abakyomera nga bulijjo wakikola nga tabukira abazungu. Bano tujukira bulungi nti Uganda bagigoba mu katale ka Agowa aka Amerika ekintu ekigenda okusa bannayuganda generally. Mawulire amalala ge tuyina ge mawulire agava mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo
Eastern Congo nga wetuogelera amaje aga SADC agagena maso nokubanga gakola ennumba ezenja ulo mugwanga lino eriya DRC nadara obulumbaganyi kubayekera aba M23 kakati amaje gano aga SADC ngagegata ku maje aga FARDC nebibinja ebirala ebyenja ulo kuli Wazalendo FDRL Gabanobo na barwanyisa ekibinja echa M23 amaulire agava mugwanga lino eria Democratic Republic of Congo amayumba gasanyewo ente zigenze maso nokubanga zitemebwa bubi nnyo mu Eastern Democratic Republic of Congo era mu kitundu echa Masisi ne Mturo kigambibwa nti mu bitundu bino ya enyonyi za maje agar FARDC drones ze bakoze soka suka bomu nga wetuogera bakasuse bomu Masisi era kino kigenze masono kubanga kikosa ebitundu ebimu waliwo amayumba galabiseeko nga amayumba g'abantu ate galabika gabadde gakyali mapya muko nga si makadde gasanyeho ente z'abantu nazo zirabiseeko nga zaafudde dda zaatemeddwa dda era kino kikolwa kityobola eddembe ly'obuntu newankubadde naye amaje go gakyagenda masono kubanga gakola omulimu ogw'okugoba abayeekera aba M23 mu Eastern Democratic Republic of Congo obulumbaganyi obwakoleddwa juuzi wano omwafiridde bakumandaze babiri abamaje gano abayeekera bana aba M23 avuddeyo ne bagamba nti bajja kuzza omuliro bulijjo basirise nga bayimirizaamu okulwanagana naye bagambye nti message bagifunye bajja kubanga bazza omuliro olw'ensonga nti kye babalazeeko okubanga bakubye abantu baabwe kyabayisiza bubi nnyo amaje gano ga FARDC gakyakozesa drones ze baguze kuba China era nga drones zino za mutawaana kigambibwa nti drones zino zikasuka bomu ate bomu ne zinywera bulungi ne zisaanyaawo ebintu byonna mu kitundu ekyo. Stay tuned and don't forget to subscribe.